yanzige nebaza Serubale uyo Gludene Kajingo Sewanaku atera atukomezaawo ku mukutu guno olasangeye nawe oli wansonga nno kubanga munnange ogoberera ebyensonga bulogoberera ebyensonga nawe obeera muntu ow'ensonga ddala kati nange kwagala olw'ensonga eyo mumyuka tabula ku mwami akalulwe tekabula ku nnyama ate lwaki okunjabulira newankubadde munnange bagamba abantu balamu Jjonjo bamutebuka okutta mayembe nga bamukola bubi ebyo webityo bwe byali naye bino ebyaleero bigenda kufuukira ate gaali masane nga enzirugavu evaamu amata ameeru nze Munabusiro nga bulijjo Entwiga Hotel batuleese Entwiga Hotel hotelo yino esangibwa mu kibuga Hoima nga balina ebisulo birungi balina buli kika kya mmere gy'oyinza okulowoozaako ne gy'otomanyi gy'otolabangako ey'ensi yonna weeri wano ku Entwiga Hotel balina ne gardens ennungi weyagala kutegeka mikolo mu Entwiga Hotel biggwa bulungi ate balina ne sound system omukyala namuleeta wano wa Entwiga Hotel mujjukira kyala Viola n'abategeezaako ku sound system gye balina wano ey'amaanyi so bw'ojja okutegeka omukolo wano okutegekerawo buli kimu kibaawo ntebe sound system bagirina ennungi ennyo public addressing system weebiri byonna kakati Entwiga Hotel gardens nnene nabagamba lunaku muntu tujja kubalamusa ku gardens ezo muzirabe nnene lwaguuga kati omukolo gwonna gubaawo wanjula mbaga kukola graduation byonna birthday party byonna ku Entwiga Hotel wano nkugambye embeera ya mulembe ddala kale nno tebanjula nfumo ate gwe n'ogalamira ndine muganda wange Moze wali nnyo ku kamera ekitabo kino zinunula omunaku tukikusomera Entwiga Hotel yekikutuusaako esangibwa Hoima kakati essuula gye tuliko yino ssuula ya 6 eyitibwa mukulu wa kitange Antwala ssuula nno mpanvu naye tujja kusoma ekitundu tukutulemu tukomewo ate tubawe ekitundu ekisembayo kubanga mpanvu kale wuliriza nnyo bagamba wuliriza nnyo amatu temuli mazaana ate era wuliriza nnyo amatu tegaba nandalinga maaso ebintu bino biryoke bigenda akalaggalaga oba akalambiko okufaananako ekibbo ekiyita ku mugenyi naye ng'okuwuliriza kwo obiwulira ate munnange entalaganda zitandika okusunkuna nga zibuuka zeekola ekigenyi awamu n'okusuulamu jjulume ku bukukumbo gwe n'ogamba nti nno ono oli amanyaata olina kutega butezi mpomaayo oba eggulukira ate n'obaako engeri naawe gy'obaako kyofuna kubanga bagamba ow'oluyiringi tanyaata ate ow'ekitimba kye tasubwa nnyama beeyanjulidde Munabusiro atandise bannange wulira mukulu wa kitange Antwala yeno essuula ey'omukaaga mukulu wa kitange Antwala wuliriza olunaku kitange ayitibwa Kijjo lwe yajjirako ndujjukirira ddala bulungi nga lulinga olwaliwo jjo omanyi waliwo akayitawo eddaaza limu bukyanga twabya lumbe lwa jjajjange empago tuba tuli ku kyamisana Kijjo n'atuuka Kijjo yali mulangatira gwa musajja atuuludde eyanywa amazzi omutwe gwe gwali gwa kisoga enviiri ze zaali zakawembawemba amaaso ge gaali manene nga matwakaavu mu kiwanga nga gamwesimbyemu bwesimbi ate we yatunulanga nga mulungula ati kale ennyindo ye yali ŋŋanda emabega we nga wannakakuliri amatu ge nga nago mamagalavu emimwa gye yali minene amannyo ge nga gambazzi ensingo ye yali nguggubivu engalo ze n'ebigere byali byambidde ate ekyenyi kyekyo nga kya mpumi yatambulanga aziinuuka era nga abaligamu ate yayogeranga asabuliza yatuuka nga yena asaabanye enfuufu ng'ebigere bimukapye era nga bigubaasiridde ddala we yatuuka waka n'agaana okwanirizibwa wabula ng'amaze okulya awo n'agwa wali ku kigugu kye ekikoowukoowu we yamala okuvumba eddigobe n'alyoka bwe yamala okuvumba eddigobe n'okwekatankira amazzi ne yeebakamu bwe yazuukuka n'ategeeza nga bwanzirukidde antwale ewaabwe newankubadde yannyonnyolwa nnyo nga jjajja bwe yali alaamidde oba bwe yali annaamidde obutava mu makaago ebyamunnyonnyolwa byonna byamuyita ku nviiri n'ankwata omukono n'agutulugunya nnyo bwe yaguta n'ambuuza nti omulenzi wama naawe toyagala kugenda nange
bwe nali munnyonnyola ku bintu byange jjajjange bye yandekera nga bwe sandyagadde kubireka n'abimmizisa nti sirika ebyo tobiddamu era sibiwuliza olowooza ewaffe teri bintu olidda ng'omaze okulaba abantu ab'ewaffe olimala okulaba abantu ab'ewaffe olidda ne baganda bonna bajje bali ne bannyoko yandagira neetegeke ng'enkya bwe twali tujja okugenda naye nasula seebase nga ndowooza kyemba nkola naye nga tekirabika obudde bwe bwakya nandagira okwetika omugugu gwe enamala okusiibula abamanyi n'amigika omugugu mu maka omwo mwe nakulira okufuuka omulenzi nenvaamu bwe ntyo nga nnyolwa olugendo lwali luwanvu nnyo era nze kata lunsuula eŋŋanzi twatambula ennaku 5 ne tulyoka tutuuka ewuwe ku kyalo ekiyitibwa Tabukutira. Ensi gye twayitamu yali ya malungu nkoola n'ensenyi era ng'erimu ebibirabira eby'olumaggamagga. Nagenda n'effumu n'olunyago ebyengera yajjanga empago ne yampa ng'ogasseeko omuggo gwe yali ampadde. Omuggo gwange bwe twaziraba. Ogwo nno gwe muggo ogwali ogwa kitange. N'ensawo y'eddiba ey'akayaayu eyali eyammange nayo nagenda nayo. Muno nno mwe mwali akati jjajjange tezikya bbiri teyampa. Twatuuka tufumye nze nga zenna n'amaaso gantalazze. Baatulengererako eri emizira ne gitta ne bajja ne bawembejja nannyinimu nange ne bantikkula omugugu. Tuba tuggwerayo tuti mu nnyumba enkuba bikokyo eyalimu n'amayinja n'etonnya sinziggu. Kitange ono Kijjo yali musajja asirya mpooli ddala, segaali bifeekeera. Yalina abakazi 30, abaana ab'obulenzi be nalabako baali 10, ab'obuwala 30, n'abaddu n'abazaana nfaafa. Naye nno nze nakyewuunya nnyo okulaba engeri gye yaleka awo abaana abangi bwe batya waka n'abaddu, ye n'amala asiyagguko obw'omu ate okunzirukira. Kitange ono yanjagala nnyo n'amiyita eby'ekitalo newankubadde nga baali balimbwa nango ne muganda we kitange yennyini bwe yafiira. Okunjagala okwo ne kuleetera abakazi abaalina abaana ab'obulenzi ku luggya okunkyawa era n'abaana ab'obulenzi bennyini ne bannyinaabwe ne bankyawa nnyo. Kozzi baalowooza nti nnyinza okubatwalako obusika. Kyokka waaliwo omukazi omu Nassaza eyalina omwana omu ow'obuwala k'omunaku ye yanjagalanga wamu n'omwana we. Okuva lwe natuuka okutuusa lwe navaayo bulijjo yasaagangamu ne muwala we nti weesiibye nno okwefunira abalokka omunaku munno. Newankubadde nga ye omuwala yampitanga zinunula erinnya nange eryansanyusa ne ndikozesa okutuukira ddala mu bukadde bwange. Nze mu kusooka nayitibwanga Muyeeye. Nga wayiseewo amazooba mabale ne batandika okunkijjanya n'okunsojjasojjanga ku luwonzi ne mmanyira ddala nno ng'obulwa n'emineene n'endolooto bizze mu bonna. Omukazi Kaddulubaale yankyawa nnyo okunsiiwuusa ennyindo. Olunaku olumu nalinnya omwana w'akagere mu butanwa. Omwana n'akaaba n'alaakiira nnyo nti unankubye. Omukazi ono najja nvuma n'anziguliza. Leero nkugambye n'andekera ku muzi gumu. Buli ekyasobanga awaka awo ng'akiteeka ku nze. Laba nno omwana wa nnyinimu bitigi bina omuganzi gwatiriboosa byakoze ng'atigimbula eri egyo. Bwe nabanga ng'omuntu amwanukula n'ambwatukira nti olaba n'endalaga omwana bwe ndaba mukama. Omwana ono alimu kasiiku mutwe. Bwe nasirikanga nti lulabe nno olubuggubuggu olutooletoole oluziribongo olugamba lumumunyala bumunyazi luti terunyega. Bwe natuulangako ku ssubi nga yandabye eddanga endabi nti lukita we lugenda kuba luggulu lumpemempeme nze ndulabye tebugenda kuba muntu. Bwe natuulangako ku ddiba ng'alinkwakulako nti mpeeno eddiba lyange muno tojjanga muno maliba. Bwe twabanga tulya nga nnyinimu taliiwo, omukazi oyo ng'atandika okunvuma nti so nno olulenzi ettooke nga lulisontera bulala. Lulimira bukago lulimira ye bannange ndugiyite lulyenga ekinyeenya nga lukyali luto.
bwe lulikula mukazi walo teluli mulyamu amaaso awo akwesiba bbiri oyo olwo bonna nga batulika okunsekerera ng'omu ankimba omundi nga nzimula omulala nga aŋŋoola ne basiibanga batyo nga nzenna bansiibya nsitamye nga nkongobadde ku maggwa ate n'ensula nga nkukunadde ku lukato kugambye n'enjulirira gye nava nga nayo sirabayo omukazi kaddulubaala oyo yali nalukalala enkeretanyi asalabecca atagwa ku bijjulo sikulimba yali waakabagizo ddala mpappe ya mukazi olw'okunnondanga buli we natuulanga nalwedda nange munnange n'ensala ag'okugendanga n'omulenzi mikolo ku ttale okulunda kakati ekitundu ekisooka tukikomezzaawo ne mutaayi wange Moses era tugenda kukomawo tulabe wetukomye teekawo akantu obeere ng'ojjukirawo tukomyewo wali ng'agenze n'emikolo okulunda ensolo ku ttale kati ekitundu ekyokubiri katukireete ate tugimaleyo essuula eno olwo nno tubate kubanga omuti guta makoola naye nga Entwiga Hotel gyekwata engeri ya nkolo nakambe ebisulo birungi oyinza okuba oli bweru wa ggwanga kati ompuliriza era ondaba oyagala kufuna hotelo w'owummulirako kibuga Kampala nakyo kyagootaana bannange Kampala teyeetaga kubeeramu kulowoolezaamu bintu bya nkulaakulana Kampala erimmwe omugotteko mungi nnyo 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 n'ebisumbuwa abantu bingi nnyo mu Kampala kati jjanguko mu kibuga Hoima ate omulekokko mu Entwiga Hotel ebintu bitambulire bulungi katukomewo n'ekitundu ekyokubiri nze Munnabusiro.